Okwokya omubbi ono okukivudde ku mutuuzi omukuba enduulu esombodde banne olwo ne batandika omuyiggo ogw'ababbi bano. Ekikomera kino ekyawa kati okubasaba babadde nga basatu ababe ne baddeko omulala asigalawo ne bamukwata. Kati abo bamumanyi bagamba bafuukusa eri waggulu najja muzeeni waggulu ebyo sayidi z'ebikonde. Bano bakutteko omu ne bamusiba emiguwa ng'ekidiidde kubadde ku mwokya. Tukola amatumbi ga budde kudda waka kola biki kola biki bino kudda nga bakumenye sife bawuulu. Kikontana nnyo n'abavubuka gye batwogerera mu butuni omwenge tudde mu kukola kuba buli singa yabadde akola teyandibadde mwene mbeera naye ate bino ebyenge byenge n'obuyagayaga obwo bwe tukozesa abavubuka tulina obyewala tannaweza na myaka 18 EW tannagawe nyingodda mbya ekisirongobe akulira ebyokwerinda mu kitundu kino tadde oluyimbazi ategezezza nti ababbi bayitiridde mu kitundu kye wabula nga basinga bavubuka abalemeddwa okwekolera egyabwe. Kyalo kyaffe kibaddemu obuzibu abavubuka modulo eyo batutataaganyiza nnyo bantu babbibwa kyenkana buli lunaku buli ssaawa ate ne kyenkana mu buli kifo waawo nvumirira ekikolwa eky'okutwalira amateeka mu ngalo naye ate n'abavubuka bayiyeyo engeri endala ey'okufunamu ssente kubanga bangi bajja kulugwamu abantu b'ekyayi kaakati mbeera wetuuse buli omu yeerwanako mu ngeri gy'asobola okwerwanako. Oluvannyuma poliisi wakiso etuuse mu kifo kino n'eggyawo omulambo ne gutwalibwa mu ddwaliro e Mulago wabula terina kyeyogedde. William Mutyaba yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.